mpereza ebintu byange ebyo mwana muwala galo akugira okalesaawo mpereza ebyo mukulu mpereza kukatebaawo yanguya nina ensonga nkulu gy'oli sisi aha nkoledde bulungi okungaziyizaamu weebale taata kwefu mpereza obubaka bwange wakulirawa kankutuuseeko obubaka kusinziira ku nkulayo mbolatinandibakoya mwana wange ogenda ofumbo bwonga omuntu mbolatina gwosose mwana wange ejamba bweyabi oterero beyo ofumba emirembe mu mikono gy'ensuwa yange gwe mwetadde otusootono kalamata bwejaga onososekangaolo eno mulwadde nagusenaku otulala ng'onywaku otulala n'obatega simanyi obaotegedde ensonga bunyonyola bulungi ebintu awo ototegedde ng'oŋŋamba awo ngaziramu sirikutikka emidibu gende ng'omutendeke ng'ogenda ng'eyatuuzibwa ng'ofumba fumba ekigambo kusagaasagana obekyakulabirako eyo mubanno ng'omutendeke ng'ogenda ng'eyatuuzibwa ng'ofumba fumba ekigambo kusagaasagana obekyakulabirako eyo mubanno kikya silivia soka okukwebaza ennyo emisomo yoga yoga ndibakoya bwena si kintu muzanyo osasira ederopiya okupakasa kutunyula okuweresa okuweerera bizitu era byarema nkuma oba otofuba bisaza ababyekomba etuuyo ze byonna byokozeera asiima anootawangukanga abalala bondeetera omusajja ndabeko n'okutegeera gy'olaga ng'omuntu solwaiti ndibakoya nange mmanyi kukasungu akatono wenasobya gumpabula burukura luyunka abaalo byonna nempisa ndibakoya zezonda zengosyali ku lukya n'okwekuuma ejju n'emiwombo gy'ekkumbo ng'otegemwa bakatasimbi mwana wange emoleka zebagajja busika yingira omunafu bajulegurera eribba ofangayo nnyo ndibakoya ng'ofukamidde enkomavivi by'osinga okusaba katonda magaziina bugumiikiriza ensisimulabe eri omuntu emutunzi yagituwa essaddembe onookulembeza ng'amazima byonna byakukwangoyeranga obusungu mbufuganga itono okuveera eri yagabirira bonna abalina naawe simusabe ng'omuntu munnanga mutonzi mulamuzi kubanga bosobya yasalawo oenenya yasonyiwa ate bamalanga agimbula zeyaterekerekaliza zentodde ng'ezyesoba nesyama ne kugomborola nempa omusolo nga nkomawo kale zifikawo ng'ekalira zizinga n'ekifinitimisa nga mama wabwawuta ndetere engu kasukire enguuli mpereze enguuli mama kya silivia mwana wange weewale nnyo obunafu yensiboko y'empisa ez'envundu abanafu baba basala ate omunafu alengereza yaniriza ng'abagenyi buli omu n'ekitiisagwamu munnange tolengezaaba amagezi g'abagambite si migejjo myaka gimpuubidde akawero toddamu n'oswaza oluggya luno ojja okuweemola enju yange okumpanyiriza mu buvumu obukumpanya bobenne bakoya mukwasiza abagi mu byosha n'okukosiza omusajja olugo
Bedi biye kwe kabiru miriza Ebya basha wono kwe raguza Samu mpura mpura Abi uli Ebya basha wono kwe raguza Ebi nkudulu ndiva huya Naga naga bindi aga bindu se Kubigiza nganga ulama Ngidamu ndiva huya Ebi nkudulu ndiva kwe raguza Akubigiza nga nyabu wangi Zenebwe ndiva magumbi kuma u Kutinde kwe siganga katonda Chitafu yona talima Tusovya na tudiramo Eze mano tewari yeso nyua Nibidula rama sharebio Tulizamba zena bazunza ngambu Yenaka zate wempese zembe musi Ngebebe seta sovi kolimisa Ijitiva shavarongo kuma Homo kwa no monje nyu Ebyama bya wakango zivira Wakali vulengo sha Nivo venga moyami Uwo mshimo mdo kirisi Uwo kono mzade kusaba Niko koto zara kwe kumonerezo kende Ngomu tende kengo kenda Kia tosi wangu fumba Fumye sikambo kusaka sakada Uvisha kuna vila kiyo mbando Ngomu tende kengo kenda Kia tosi wangu fumba Fumye sikambo kusaka sakada Uvisha kuna vila kiyo mbando Wewe! I can't. Ikisuru tushogere ikisuru musi osamadinishi murokore uri murokore chimugwane chimugwane ngosibiride ne kisuru chibizi changa shira omukama wayo ba ne kigotongoro mako Jawa mshaji mzitu Nupia ya ntone deka gadi Ngo mtualo kasimu Sabo zintelekele mosa uyu Hadido mshimbi umulala Awunagula makazi jitaru Weza ba mama nisinga Yonda singi kamosa uyu Kukambe na balaru kena lalati Datu nirangi nkali Ujiru marira kose zareme Abu nago kukunya kapufudu Shabade shijovi ngagimura Mubinji beyane sevira Nira Om Shanya Yale Sutring Nena Moku Amaranyo Mwengi Nesu Nyuwande Bakoya Sijaku Humba Kodisa Wangi Ajanku Mwuriri Jokurasa Omusajja gotere nnyo sanga oyavuka pishipishi ya bululu basinkana ne mama woko baganga basinziro kuteshama ebintu ebyobo biraza eshoba shinkoza tima na bujusi okukuzambadde muyabi nti mwana nga sizibita Je
Ebiva na jebi dasimanyi kubane kumuganga wali buganzi Ovo kakafa wa sirina na inga oyo ya tere nyo kuwera Efuchuro muso kwebaliga kakange kavo nebya wongu Kabama wako fudo mugano Nebizitiro mwana mlamba Mwebya maroyo kutuka Nomukulu ya pale bubazi Kakute nitalwa roma bantu Ejeboli eno simanyi Oba garasha umbukuma Oba batire yone basura Ekonga neziria Ngano nyiso mwana wange Yakina ununa Ngempuna marungu Ngano mtu ya soka atyo Na heya sawa ununa Katuyo mama wateye Bimo bibibitu Marwana na mkoyo mganga Bo yate ya una mwebiri ngagawari Ewa chonga zawa Makunde kiraguli kato Yakusika zanga mtu atura Uwa kwekwe betu walina umusangu Wakati ya umu biwome Orucha nwabu nebie vikiru Wangi wafuku ishiro lirwa Wekulabi kwa watunga matungu Nange biaya karo kunumbagana Kusa wanyo wiwao Mutatia musajja muno Nebinde sama kao marama Wekusengu mutalini Walala kwenda kukwa sukule rangagamba Nditukuwezi bakaya nila Ngandaba shikuru wa shabutemu Muka mamu kujuna nguvamu Nomotende kwa sumido mzitu Kabali njikana ku Umasanja za wira nkuru kutu Betusu sika nanganyo amu Ngayeta raisa umbukiru Baji kumbimbula Chakita Imbukiri bedana ima Hazinyo umbuzina umbwe shiruku Yafukira narobo ngombo Aji kumbimbula mwasonga Wakati mkua gali zinyo, gwe mkisa mkua rikira Uve wadunda katunda, hakuatire kutuka mirembe Lumiri wensiira, nabato batendeke nimizawi Uzi batendeke ni mojo gira, eshira latu wole rangi kwangu Gendengo mtendeke ngo genda, gea tuzi wangu ufumba Fumishika mbukusa gaza gada, uvesha kula bila keyombano Go mtendeke ngo genda, gea tuzi wangu ufumba Fumishika mbukusa gaza gada, uvesha kula bila keyombano Mbasivula ngangenda, go mtendeke ngo genda Shindishika mbukusa gaza gada, uvesha kula bila keyombano Thank you.